baagala nnyo yonna gye musinzira okuba nga mugoberera. Amannya nze Segawa Murishid. Ayita ku nnamba eri awo wansi 07 09 68 52. Ogenda kubeera ojjanjabibwa obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, omugejjo, amannya agaluma, nammwe abaami nga ku saidi eri ekisenge tebitambula bulungi. Kati kaakati tutandikireko mu nsonga z'abaagalana. Munnange omuntu yenna yenayina bw'agenda maaso n'okubeera ng'akula asalawo n'afuna munne, bw'aba mwami n'awasa omukyala, ate bw'aba mukyala n'afumbirwa omwami. Munnange wakati mu kukola amaka bwe batyo batambuza obulamu bwabwe mpola mpola okakkana nga bazadde abaana. Kati waliwo omwami nga ye ssemakula yawasa omukyala ye Jackie. Osoli malayo n'omuyita Jacqueline. Kati Jackie ebiseera ebibadde biyise emabega abadde amaze ebbanga nga yeekengera omwami we ng'entambula ze tazitegeera, ayita wano ayita wali, ayita wano ayita wali. Kyaddaaki yamaze n'asala agawa Kayima n'agamba ono omwami nkoze ntya otegeere ekitufu kikyali. Munnange omusajja abadde tata ssimu ye nonno nga bw'akwata ku ssimu oba bw'eti yonna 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 gy'aba alina ng'afuba okulaba ng'emubeera kumpi, tagikkiriza wadde okugiwumuzaako wansi. Olw'ensonga abadde ng'akimanyi nti mu ssimu eyo mulimu ebyama ebikusike by'atayagala mukyala ono amanye. Munnange ekintu ky'osinga okububira n'okukweka olina ekyaba ayagala okuzuula. Bwe batyo omwami yali yamuma paasiwaadi y'essimu. Omanyi abaagalana oba mwagala okuwangaala, buli muntu alina okwesonyiwa essimu ya munne, naye ate kyamakulu nnyo buli muntu n'abeera mwesigwa oba mwesimbu eri munne nti olina waakusaba essimu n'agamba munne mpa ku ssimu yo nkebereko ng'osobola okugimuwa olw'ensonga oba tolina ky'okweka. Kati ono ye mwami ssemakula essimu ng'agikweka, waba weeba bw'agiteeka wali eri ayina meka shuwa nti nno naye agirabako oba wagitadde alabawo. Kati bw'atyo ng'asalawo agendeko mu kinaabiraanaabe yekkakkanye. Munnange yasanze omukyala ono nga naye yayagala dda, oba kyasanze omukyala ono nga naye yayagala dda okumanya biki ebiri mu ssimu eno. Era mu kugibbayo mu kisenge n'agireeta, yasobodde okuba ng'agireetera mutabani we. Omwana ono atemera mu gy'obukulu etaano n'amugamba omanyi paasiwaadi ya taatawo. Munnange nga bw'omanyi omuntu gw'obuusa amaaso tayinza kukuleetera mitawaana, ate oyinza okwetulola ng'ate yagikuleetedde. Bw'atyo maama mu kubuuza mutabani we, mutabani we essimu yadde amanyi okugigya mu paasiwaadi. Bw'atyo n'anyiga n'amugamba maama kwata, yiye essimu evuddemu paasiwaadi. Wakati mugenda maaso n'okubeera nga yeekebejja essimu, yakebedde mpola mpola era okakkana ng'agudde ku butambi obumu obw'obuseegu obuli mu ssimu y'omwami we. Yalabye akasooka nga mwattu ka buseegu era nga baali baakeekwata ng'ali n'omukyala omulala, era n'alaba akatambi ak'okubiri ng'omwami we ali n'omukyala y'omu. Awo yayongedde okutaama era n'anyiiga. Teyabirinze yayingiriddewo ekisenge n'agamba omwami we, ate ono omukyala y'ani, ate wano mwali mukola ki? Munnange oyinza okubuuza ekintu nga naawe n'amaaso go gakiraba nti bali bakola kino oba kino oba kiri, naye ng'oyagala kakasiza ddala nti omwami wo yakikola yeetegeerera oba kikyayinza okukugamba ku eyo ensonga. Munnange ne mwami ssemakula bw'atyo yasobodde okubeera nga yeewozaako n'amugamba nti gwe mukazi gwe wantamadda, kati lwaki okutte essimu yange era mulimu ki ekikyo? Lwaki olina olugezigezi? Zirikira okummanyiira. Munnange omanyi nti omukalukalu tajja busera, era bali bagenze maaso n'okubeera nga yeekaza, newankubadde yeekazizza y'omukyala kyadde alabyeko kyabadde kimumala. N'amugamba kati oba oyagala okulaba ebisingawo essimu nje kulekedde gw'amanyi, era ye n'asobola okuba nga afuluma n'alinya ka pikipiki n'asobola okuba nga amwetegula. Munnange omukazi yabadde anyiize era nga mutaamu okukira obugo
bwatyo yasobodde okubanga ajjula nengo mwami gwalina okumalirako obusungu taliwo yagwambadde dda eranga yamaze muddo omusubi munanga makawe gatukasigadde gasatulukuse nga buli omumunyivu eri munne omukyala agamba musajja gwe n'obinkola n'obinkola bino benna ebintu byenalabye mu ssimu nze tubeera wanene waka sina nekimu kye wali ondazeeko kyokka mugende ne mubyeraga ne mwekwata n'obutambi munange wekati amaka gasobodde okubeera nga gasaanawo ng'omwami adduse ate n'omukyala Jacky ng'asigadde waka alinze omwami we akomewo awo abitebye bulungi nnyo kale ebyo bye bibeerawo mu maka munange kyalibadde kyamakulu nnyo gwewe nawe n'omusajja ali eyo oba omukyala bw'oba osazeewo okugenda bweru ng'ate amaka ago okyagagala ki ekikwasa obutambi oba obwagaza ki ebintu gwe abeera abikoze era n'oba oyagala okubiddamu bikola osobola okuddayo n'okola ebirala ate kati obutambi oba weekwata bwaki ebintuntu weebityo ebyotegereka kyovala abantu bafaayo ebintu ne bepositinga ku social media ate ne muswala kati wuuyo singa obutambi bwali tebuli mu ssimu yo osanga tebali kuguddemu sigamba nti nno omwami kyeyabadde akola kya bugunjufu oba kintu kirungi no kibi naye ate tosajjula mbeera bannange bino ebintu ebyokulabako bireka memories mu bwongo bw'omuntu omuntu nga bazze ne bagamba nti mukazi wo abadde wali ne gundi si kyekimu nga ggwe ng'omwerabiddeko usegera bulungi nnyo so bintu ebyo si birungi bwegendereze n'obwenzi mu bukomye abakyala mutegeere abaami bamwe kye beetaaga lema kuzaala abaana babiri n'olema kwekolako weekoleko omwami osobole okubanga omumenteininga abeerewo kyogera bulungi nnyo so nammwe abaami mufube okulabanga bw'obanga wajja ng'olugendo lutambula kilomita 2 era bwotyo bw'oba obeera olubeerera so si kuddirira ate kati ntambudde kitundu kya kilomita ono weewange waawaka n'enkya nja kwongerezaako ebyo tebiriyo bya kisiru bw'otandise omuzannyo bw'olina okukomekkereza maintaining era obeere consistent so bye byabaddewo nze sigamu Rashid.